Mumbere ya bwangwa na nnono ye mukulu ogambe mufudde luddawa mukulu tuviridde buyeeyo esebo tuli bazzukulu ba Papa Francis Edoma bwe kiba nga kiri bwe kityo nange ensanyuse otyo mu mbeera eno okwita ogaaya ku Lungereza netegeera nti wasomako wasoma otya kitabo kye kyasooka okunyumira mukulu nasoma akatabo bakayita kisumuluzo omuzungu akayita kikki kisumuluzo kikki kale bakubira akayimba badde kabusimba ppina baga mukulu ulire engalo eziva obuyero bazzukulu baabula muzikuba zimugemu obubavu batulidde ekye bange ngalo zaliza magezi apinga wewa nnyo omumaso ng'alyabe ekwatagana katugere mu maaso tuyenze gyo tuyenze buli mwafunye akati mukulu okkiriza tusooke twegezeemu era nsaba obuti naddala obunsemberedde osooke mu bujjuze buli afunye wotuule tulabe omukolo guno tebatukaka ku kasiiti omukolo gw'omwana linda gubeera batendalo z'amaani ate ffe twebazanga amafiina naffe twebaza katonda tuzikule bakiwuli kale olw'ensonga eyo tujja basinga n'olw'ensonga eyo mbasaba omukolo guno tugenda kwonga eri katonda batugambye kwegezaamu tudde waggulu wano si waffe kitaffe mu katonda ogenda twesaala mbasaba buli omwadde ku bigere bye oba ayimirire omukolo Uganda yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyavada naffe tukikuumenga ze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. byonna bulimu bwa Katonda Bulira engalo eziva eno bazzukulu ba Katonda ab'emmanga kabani wano mu maaso go ye mukulu tuli
basaanya bagwe tuli fena ye mukulu nsanyusa okubalabako abalenzi mukulu naffe okusiŋŋaana eradde nnyo abalenzi eradde nnyo mukulu eradde nnyo abalenzi eradde nnyo taye mukulu tuli bulungi mwebala emirimu mukulu tukola kambuuze ku bawala bano nsanyusa okubalabako abaana abawala eradde nnyo abaana abawala mirembe nyoge bwera agamba ye ng'ono aluddewo nnyo kambabuuze ku lwa MP gwabadde wano akutte essimu ali awo nsanyusa okwalabako abaana abawala agamba omusajja atufuukidde olunabe kale mutuule ekisooka ate mbadde munyumidde wansooka maloobo namba emu olukiiko omusanze lugenda mu maaso We just in love with the color. We love with the color. We love the color. Kale mubuuze ku bagenyi owokusatu oyo yakola ku nteekateeka z'abakyala bonna abalina okusiba enviiri mu ggwanga tumulaba mulimu gw'amaanyi. Owokuna oyo avunaanyizibwa ku mbeera y'Abachina okulekera okuleeta ennyo ebicupuli mu Uganda muno ye mukulu. Owokutaano oba ate yalina n'oligi n'abalala balina by'Abachina. Owokutaano ye mukulu. oyo afaayo ennyo okulaba nti abaana bakuzibwa kuwangwa n'ennono buli omu amanye ekiti mwagwa n'enneeyisa gy'eyisaamu n'okukulembeza Katonda mu bintu bye byako. Asembayo ye mukulu. oyo amanya ffe baddadi be bye tunaayambala okusinziira ku lunaku olukya kambazze mu kasolya k'enju nate ne bekulwaliza biseera nga bulamuza ensenene kubanga alamuza ensenene agabo bampeeza ennamu tomugamba otwala zakulumba baza kuba bifaananyi mukulu era ng'agula endiga ng'akola atya kyeyo gy'obadde nga yasobola okukogulu gy'oli otwala yakuuma ku geeti ebeera yakola ki mukulu yakulima mukulukkiriza beebaza abaana bo beebaza. You know, it's very hard to find doctors pulling on red. But since we came to Busia, we've seen doctors pulling in red. Okay. But schools were closed 2 years back. Schools were closed? Schools were closed 2 years back. Okay. As the schools were reopened, buses were left outside. Are you sure? So we brought them here. So have buses in your pocket? Kati bo basalewo amasomero gy'abatwala basolooza. Twale eri. Abaana b'emirimu. Wabuleko mu sound. Temwebazaza omugaga alyerinze nga bakukalikazo gye nini. Omwaka waali. Tubadde mu kyaki, abasawo mulindeewo. Mulindeko katono. Singa tubadde mu kyaki, singa tulina oluyimba lwe tuyimba. Luyimba ki? Ekyamagero kyange kiri wano. Lindako. Mukulu. Omukolo guno saagala nnyo ogutabambule. Mukulu nnyindira. Omukolo guno wazze kukukoba kwa mulala. Iye. Gugwo. Mukulu nti ndabyewo munadde n'ennyimba y'oluyimba yatuyimba nga tuwaayo ebiweebwayo. Siva wano. Kale saawo ndi kukubira akayimba baana bange baddemu. Akwenga beba ennyo. Omwana wa dada akulembedde omulamu waabwe kyengulimu. Andawe, owaisenge zoonoona. Kale mpola saawundi jako. N'olw'ensonga eyo bwe kiba nga kiriwo ekityo kiddala bano bwe bawandiika ebbaluwa eyasooka kubanga beetegeeza bakama bange bakadde bange bataaliwo bulungi be bawandiika ebbaluwa eyasooka ne balaga okujja Busia ne tugiddamu. Iye.
ne bajja ate tebakoma okwo ne balaga okukyala era ne tubaddamu era ne bakola ki n'olwaliro bakoze eki mukulu tuzze ewaffe ebusiya tulina ekintu kimu kyokka kiriwo omugenyi kasita atuuka mu budde bwe twamugamba katufune essaawa nate tutwala mu byokulya tugenda kulya ebyeno nga byangu wakuba engalo kulya katufune essaala kale kati